Tujja Tujja Federation. Banga litambudde bambi. Nze ne bannange bantumye tuba questioning for all along. Where have you reached? Ndi wano ne muganda wange Big Sky Soldier ng'ekitukuŋŋaanyiza olwaleero nabadde ne kapakeji ke nga njagala kapakeji ke kano akajje mu lujja wano agende naye kukuba atandika okwekulungula asisinkana ebizibu by'ab'emmotoka bye basinkana. Era babebi basseewo abali eyo nkimanye nti Big Sky okuva ne leero ayina emmotoka era emmotoka ye eno n'ebirala bijja sente tukyanoonya naye nkolaganye ne Big Sky ono mukwano gwaffe gubadde gwa bbanga ddene tukolaganye okuva sigujjukira naye tuweze emyaka 2 tuweze emyaka 2 nga tuli wamu so namusanga juzi ng'agenda ku mulimu mu nkube ne badde efudde emba nempulira ennaku linga laba boyi wange kana kantu si kabbeeyi nnyo ngamba kyali wange asobola okugira nga atambula bw'ati waneegomba ebirungi ajja kweyongerezaako yeyongereyo ono Big Sky Soldier era woba omulabye wonna manya olabye ttaano wange okujjawo nga mina kye mumbuuza nsaba mukwasi ekisumuluzo kye sibira ku shero sabisi nkikolera ku shero na toto bale neyanza nnyo kinsa kisumuzo kikino omukulu akinkwasizza kinva mu ngalo naye masanyu mukulu akimpadde ngende nekyange masika lugendo lwamerwali lutyatangaze mukati nosinkana taking kingsa atusinkana mu kikuubo emyaka mingi nnyo emabega netufuuka ba mukwano nnyo nga ye akyasoma ku Buganda Royal ate nga nze nkyasoma mu kyalo ewaffe Kasawo era we namaliriza okusoma ezijja ne tutandika okukwata kyobamanya ekyafaayo kye nninaku ono mu kyalo kyabwe gye nasooka okugula kalwedi buulu mu bulamu bwange ate abantu ne bamukuŋŋaanirako omanyi mu nsi mulimu ekintu kyotajjukira naye olunaku nasooka okunywa ku lwedi buulu ndojjukira nali Kasawo nebanga simwenge nti simwenge okakasa nti simwenge yali ankyalidde ku ssomero gye nali nsomera so muganda wange neyanziza nnyo neyanzeege nange ndi muyimbi era ngwa mu kibiina ky'omukulu nze ayimba akayimba ke bayita tweyanziza akakabaka gye kali waggulu eyo mukulu ankwasaganyizaako gwe munoonyerezeeko Big Sky Soldier ogenda muwulira ayina naye eddoboozi akasuka akatono kajangane muno insi kusharinga kearinga kwagalana ina de kola nyose kunyingi jamani ndazo boinanga mwenchanga kanijagala agende ku luguudo avimbe bera ne permit sagala ne nkubira akingi tuyina concert egenda okubeera mu Masawo 26 January tugenda bisere byo concert era kyobo manya kati enteekateeka yonna gye tuyina tetulina kirala kyonna kusukaawo programu zonna amaloboozi gonna tugawawula tuddaawo 26 January ennaku zino wabaddewo embeera ebadde jjejjawo eya bato ate naye twakulabako ng'ovuddeyo n'okulako live awo n'osaba bwana musuuza nali ntangaaza oli wakeera n'agamba bannamawulire tebansobola bagambyani abalina gwasisodde oli wagamba bayimbi tebansobola nange abantaddemu sebo nina abaana olina okunsobola nga oli shuwa nti oyokola ki musobola naye eyo topiki naye tugenda gituukako bwekyolina okumanya omu yayogera nti teri amusobola okujjawo nga bagenze nemulaga visa njirina passport njirina ne tiketi nzirina katwetegereza embeera naye gwe kyobamanya nze wendi ne bannange nno bangi tebanayogera naye webali abayimbi bangi webali naye tebanayogera era waliwo yankubidde guna ngamba kingi kale soko mumale
Wavaye mabega kao no bango oyimba no gamba mu loja mbaganya okukubira ebyuma bande bagamba buzibu kibo ina ne loja. Loja simu kubiwa bandi. Nagamba kibandi kya loja. Sanja loja. Kitegeeza obuzibu tobalina na loja. Simira na muganda wangu oyo bambi muleke. Mulife don't cry. Ndi mukambwe nnyo ennaku zino. Tuyina ebizibu bingi. Ennaku zino nze nsula eno. Ikuba mulira bye tuyitamu. Abaka kola bye muyitako abo nga mujjeemu. Biro bande banga ngende Kampala bangamba tuogerereko. Ojja kunanga njogere ekyo gambe ndi mukambwe. Oteche gamba nengamba njogera ku issue y'abantu abanetolode mu society y'abaninanye. Abantu abaninanye abasinga obungi bali mamira. Yababezaawo bonna bula bampereza bayi kingi wa faith tuka bulungi bonna bali mamira. Amazima wenfuna platform eyogera. Nesibogera kwa simanyi kukikwatako. Nenga nawe mbera nsaba kukikwatako yenna. Abantu aba batunulemu. Oyinade kuwasaba bato mu busungu obw'ekitalo. Tewali busungu kuba bino biri friendly naye just nagamba bugambi nti wagamba tugende wanti bwende. Singa yali teyabyogera neze nandi byogedde naye tonyomera mulimu gwenkola sebo. Kyokujjayo obunafu bwange n'obulaba. Nindi kuwedde eti ya bate ngena kubayo. Gweri abalwedde n'abiri mu mukaga tukikyusa. Ekimu kisasule. Abiri mu mukaga ate kati oba w'amaanyi ofunye n'owokutta jangu nzitire ddala. Wabana okola ka video ng'olwanirira abalima mmira abantu bagamba kingisa agwa muko bawagira ebiragalagala kuba abamba bitwalanga biragala. Amira si biragalagala mukwano. Ekirungi wasoma nako biragalagala mbimanyi. Amayirungi si biragalagala. Amayirungi nze muntegere yange kitwalanga poyesa. So wendaba omuntu nga eri ku poyesa. Nga talina bulabe bwaddiriza after poyesa. Mubeeramu. Kubanga mugana nge stress finance tukasuke wanjawulo. Abamu stress emukwata nayingirako mu tabola. Ma stress nemukwata nayingirako mu ghetto. Ma stress nemukwata nagenda gyagenze. Abantu bambi abo nabo bantu. Wavaye mabega kawo ne bakufuula assistant wa umma. Ate nga wali olwanirira kya president. Abantu bagamba omaze n'opondoka. Malayo ebigambo Uganda Music Associate. Bagamba nzani. Vice President wa Sindi. Wadonnalayira. Kasituli akagamba president ewange. Omanya. Nawo tujja. Nekolo olunaku lwe bakulinda olayire tewalabikako. Bami nali wala. Nali wala. Nenge kifo kyo wakikiriza. Nali wala naye gwe kyolina okumanya. Bwe kibanga kintu kyonna kitaasa music wendi. Ate nsobola kusavingira ku ntebe esemba waggulu y'obwa president. So agamba muntu nti gundi mbadde nteesa. Nze Katonda yannyamba nanteekako omukono ogusalawo ate ogusalawo ebituufu. Tusoterereza munda. So tusokozesa opportunity gwe kyoba omanya kasita olaba oli vice. Ng'ekisanja ky'oli kitambudde. Omanya nti Ruto. Tujja tujja. Federation. Banga litambudde bambi. Nze ne bannange bantumye tuba questioning for all along where have you reached? For all along where are you now? Banga nanga mutula enkiiko mutuuseewa. Muso we mubanga n'abali wansi mubabalira kumwe. Muso babrifinga mu emyezi 6 expenditure nene bambi munyonyoleko bannamwe nti ebindazi tubirya naye tuli kukimu Kugamba oyagala results. si kwagala results naye naffe fenyini society tunulira nga temufaayo nga naye bagamba bateesizamu. King ye buvuddeko waliwo bato wakati w'abakyalo oba oliawo okuline mukwano gwo twagirya tewalabikako mu kuyimba twagirya togiddamu buze ekirala twali eyo Ani yagirya? Shiba yawangula bambi temwaliwo ogenda kitegeera nze nkyogedde bampita saha Shiba yawangula bato oyagala baddemu mba 26 baddemu yawangula naye lwakuba nti mwene mu bana bawagizi abangi oyinza obutamanya amanyi amangi gasinze kubaawa nze ni muwagizi wa Shiba naye abantu basinga bagamba yayimba oluyimba lwe mwakola kolabo n'otajja ku stage ki ekyagaana. Saaliwo bubeezi naye mu spirit naliwo era nkikuddiramu omulundi ogwokusatu ndi muwagizi wa Shiba kanzikuddiremu n'ogwokuna nali muwagizi wa Shiba in fact kanzikuwe n'ogwokutaano kubba tonali mpagira
Sheba. Ko president wali mulekedde. Okuwagira tukutegeeza nti ate mukyayi. President osigala president. Naye walina gwowagira. Bangi bavaayo ne bacriticinga performance ya Sheba. Gwowagira bwoti. Kati buli mulabira mu ango ye. Sisobola ate kuwolereza ango ya mulala. Naye mu ango yange omwana akuba. Kati era leo nengamba yiba ne mukazi munne. Akingisa olako olweggulo twabaddeko n'omukyala catherinekusasira n'agamba ayagala kubba tolimba. Ayagalamu abasajja. Asaaga nnyo omwana. Tumugambe tutya? Alekerawo okusaaga. Asaaga nnyo mwana kate wange. Byekoze. Obako obusembayo era abafaani bo ekivulu. Abafaani bange nga 26 mbalinze Goba Cricket Oval egenda kuba nsasage yennyini. Kolo egenda kuba nsasage. Mujje muwulire ku music, live music. Mujje tubayimbiremu acoustic music, reggae music, ballad, band, freestyle. Mujje tunyumirwe ffenna music wamu. Nti maze emyaka 5 nga sikola concert. Egenda kuba showcase yange after 5 years. Mujje tunyumirwe ekiravu enyimba z'omukwano. Jangu ne bebecool. King. Awo wenyini ku kivulu. Ebiseera bisinga date yo gwe wagiwaayo dda. Era ebbanga lino lye wagiwaayo dda. Ojavaayo tuli awo nga waliwo alese omulala alese date erimu ku yiyo. Abo bawa bubaka kyabo. Era naye kenyini waba ali eyo nga sitaani ali mu mukema. Katumusabira mukeme bulungi. Maife betuira tusaba nnyo abatuwalana ne bulungi. N'abagala okututta batuyambe batutte bulungi. N'abatatuwagala batuyambe baleme tuwagala bulungi. Esala zetubeera tusaba. Tetubeera ebiseera ebisinga kubanga si buli omuntu mukwano gwo. However much twagala nnyo buli omu atusikire. Obusungu bungi ku ground eyo wansi ensi weewuunya nti eno gaki kigambo kivudde mu mukwano gwange. Olina kulugera kola kucelebratinga mukwano mu mikwano gyaffe. Era okulako abayimbi bonna mikwano gyaffe kono nga tuli wamu nga tuyagala baluni tuzaase tusale keeki fireworks akaabe. Ebyana byambale bibirawo nga bitiri biyita biti. Ekigenda okubeerawo tukimanyi. Bakowoola ogusembayo? Mbakowoola si kusembayo wabula mbakowoola. Kubanga ojja kunsembyayo gwe ebintu by'okusembayo kubanga ayogera lastisa wamamba kowoola bagizi bange mwenna tusisinkane abe Sweden lw'omukaaga luno tugenda kunyumirwa ffenna awo nzija ne Afrigo kigenda kuba kikambwe. So baganda bange mbaagala nnyo nsigadde nze King Saha ono muganda wange Big Sky eno kati yenzirusi ye bannanga badde bagenda bamu temuddamu kujembuuza. Ako mwezi mulaba mwezi. Omwadde ga mwezi. Mulo kajamba dede nywa nnyo mafuta. Ako mwezi mulaba. Nyingira Kampala. Ngenda nyumire muganda wange. Muganda takwana nnyo. Bulamu bwe. Kimanye ewooma wetu katikanye byana. Ndiko banyini byo batakutenga mwene. Bye basi bwa. Njya nyumire olabe ku buwome bw'emmotoka muganda wange. Yaman. Eno byonna system munda mweri kuvuga munyunya. Ki oniga wali onakulaze. Esi oniga wali onakulaze. Oyaga akakutumira mungu okanyolo. Sine sauna. Fina togenda kumbuuza. Nkugamba ki wipe nazikulaze budde byankuba ennaku zino. Nga onalabiri. Atwogere ku music oluyimba lwewayimbira Kabaka Tweyanze. Ndo mukulu namukoonako ku linnya abente basemanda baagala nnyo lwansonga tumaze ebbanga ddene so muganda wange music yali mujje mulaba omuyimbi ateyogerera nti muyimbi wabula muyimbi kyogamba waliwo abeeyogerera
njogedde kyange Njogedde wano ku muyimbi. okitegedde twogedde muyimbi tosuna oli waba ataddewo ekintu okitegedde tosunasuna ngitegedde bulungi kyagamba omuyimbi bana abagenyi bange sagala mubogeze nnyo bingi nnyo tulina programu ndala nnyo naye mbasaba babasiibuleko busiibuzi batubuuzeeko Bale tusanyusa obbalaba. Situlwali tubasuubira. Naye engeri tubasanze. aleka tubabuuzeeko mwebale kusiima naye nga tubagala nnyo naye nga temwerabira kwolwo 26 mwe tujje tuwagire Kingsa naffe tugenda bbeerayo ate tugenda nabbawo akayimba kembatete musuubira webale omanyi epagira bitusi omanyi fe tugamba nnyo abantu music ono omulaba nzisobola kuzanya music wange paka lwaggulo tebakulimba ate nze siwuliriza bazungu esiwuliza music wa Bulaaya obulamu bwange wemba apambuyiza nnyo omukono nkoma Kigali na Congo nze tolina byemunyumiza ku America banigeria Toronto totuuka esiwuliza ebyo ngwamu lugwe nga ntudde na mwana aluwuliriza ezo teziri ku menu yange kati agamba okutwala Toronto okukolere zinewuliriza bitusi emisiki wange gwe neebererako olina kyoŋŋambye ekirala waliwo ayagala mukwano gwo ebyamutuuseko kiba mu nnimi waliwo ekigambibwa nti nno oluyimba olabadde agenda okukola ne kamiliyoni balumugyeko n'akazuuku kasimanyi yonna bimanya nja byogerako osanze n'akazuuku oba ojjamuwawo olulala n'akazuuku kasobola ku kintu nga n'akazuuku kabanyange ekimbali sinakitegeera ofumba ki ne babitusi njira babitusi buli dakika tukuba kufumba bannange balese kulima era olunaku akasana kavuddeyoko netusalawo leero tulina gye tweyongerako mu maaso eyo ebintu byaffe byaki yakisajja kikulu nga womanyi munange bagakolerera akaki akalambo katuduke tukukute byaffe ebiseera